Okusinzira kwa lipoti ekwata ku butabanguko Maka, eyakasemba yokolebwa minisitule y'ekikula ky'abantu, abakyala bakosebwa nnyo mu butabanguko Maka, bw'ogeraageranya ku baami. Alipoti eraga nti abakyala 248 be bazze bakosebwa mu Maka omwaka 2023 ng'ate abasajja bakosebwa obutabanguko mu Maka bali 576 be bakosebwa obutabanguko ekika kino. Okusinziira ku minisita Mbezo w'ekikula ky'abantu avunanyizibwa ku buwangwa n'ennono peace Mutuuzo, kino akitadde ku butateesa okuli mu Maka ekiviirako obutabanguko Maka okweyongera. Minisita bino abyogedde mu lukungaana lw'abamawulire bw'abadde alangirira ennaku 16 ez'okwefumiitiriza ku butabanguko mu Maka olugendo okukuzibwa ng'ennaku z'omwezi 2 mu nnyo omwezi guno mu bitundu by'ekiryandongo. Gata ku mawanga magate okuva 2008 tubadde tuvumirira obutabanguko mu Maka ate nga tubulwanyisa nnyo ensonga lwaki tuvaayo okubyogerako ate ne tukubiriza ne bannaffe abavunaanyizibwa bonna okutwegatako okuba ntubulwanyisa. Minisita Mutuuzo alaze obweraliikirivu olw'omuwendo gw'abaana ab'obuwala abawanduka mu masomero olw'okufuna embuto nga tebanneetuuka, ssaako n'abakyala abatulugunyizibwa mu Maka okulinnya, kyagamba nti bye bivuddeko obutabanguko mu Maka okweyongera. Myaka egiyise ng'esatu abaana abawala abadde bava mu masomero bawera 25/10 ng'abasinga obungi bavaamu lwakuba nti baafuna mbuto nga bakyali baana bato. Abakyala 5/10 nabo barambikibwa kuba nti baatuukibwako obutabanguko bwe butyo. Minisita era ategeezezza nti okunoonyeza kwe bakoze kulaga nti obwavu ye kanaaluzaalawo obutabanguko mu Maka ekiviiriddeko abaami okukozesa amaanyi ku bakyala abakola okubawa ensimbi ze babeera bakozeewo. Nze ndi Serumaga ndi mwami lukyenjogera teri akiwakanya ani yakuweereza monopoly of intelligence. Na wabawo olumu lw'osobya, wabawo olumu lw'okoze kikyamu, wabawo olumu lw'obanga totegedde muno lwaki akoze kyakoze ne lwaki engeri gy'abehavingamu. Bannange ennaku zino ffenna tukola. Teri teeka erijja kubeera awo nti nze nkomewo 3 gw'okomewo 8. Oluusi nange embeera y'okukola eyinza okunkwata n'eyagala okunkomyawo 8. Naye ate gw'oninda osanga wena ozimbye wena olinga ezike. Bw'atyo ayambalidde abakyala. Abakyalowoleza mu kuweebwa abaami okukomya omuze guno wabula bakwasaganyize wamu okusobola okulwanyisa obutabanguko. Abahostinga programs boogera ku nsonga z'abakyala nga tebazimanyi nti omukyala aliwo okuweebwa ani yakugamba. Ofulumi ogenza kukola lwaki ogamba nti oli akuwakuwakuwakuwe namwe mureete kati bw'oba oleese ate akakonto kakweka olina yenaabanga yasigala aweereza buli kimu ekikye naye ng'akako kasente za kikyala tewali sente zigwandirwako zonna zigotenda tewali sente erikwa ekikyala n'ekyami. Wabula newankubadde okutulugunyizibwa bangi bakuteeka ku bakyala bokka kyokka n'abaami bangi batulugunyizibwa nga wano minisita awadde abaami amagezi okwekubira enduulu singa babeera bakoseddwa. Abo twagala kumya buli mwami yenna atuukibwako obutabanguko baka reportinga tukuyambe tukutaasa omukyala oyo ayagala okumarawo. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuuze. Teri sente ya kikyala na sente ya kyami bigambo bya minisita.